Okubiriza kuno kukoleddwa Katikkiro w'ekika kino Mulindwa Kagendanga ng'asinzidde ku mutala gwaggalo mu ggombolola y'Engogwe mu disitulikiti y'e Buikwe ku ttaka w'essigale Katendeziba bazzukulu ba Gabunga abeegattira mu kibiina kya Mmamba Bumu ekisaba ebyenkulaakulana mu kika bwe babadde bakungaanye okujaguza okweza emyaka ena bwe kyabatandikawo ekibiina kino. Katikkiro Mulindwa ategeeza nti ng'ekika batandikawo enkola ey'okukyalira abazzukulu n'ekigendererwa eky'okumanyagana naddala abazzukulu gye basibuka. Ekika ekibiina kya Mmamba Bumu nga ekibiina ekivuddeyo okukunga abazzukulu okutambulira mu nnono y'ekika kyabwe eky'Emmamba. Ogwo omulimu mugukoze bulungi era olwaleero kino kye kimu kye tulabako. Okukunga abazzukulu okuwagira emirimu gy'ekika ne Buganda okutwalira wamu. Omulimu ogwo tugukoze bulungi. Abantu bangi beebuuza Mmamba Bumu ddala kiki kye bakola ki? Bino ebimu bye njogera by'ebintu buli omu byamanyi nti Mmamba Bumu byekola ki? Katikkiro agamba okumanyagana kuno kukulu nnyo mu kika kino kubanga n'omukolo guno mubaddemu abamu abaali baabula okuva mu kika wabula nga basobodde okuzudde ekika kyabwe ekituufu. Okukunga abazzukulu okumanya obuzaale bwabwe era n'okutambulira mu masiga n'emituba gyabwe mwe bava. Kino olwaleero tukirabye nti abazzukulu bangi ne leero be tulabye olwaleero ababadde baabula nga mubavubye ne bakomawo ate n'abantu bangi bayize. Baba baddeyo linga amagamba abamu tubagwa sikalala naye nga tamanyi sikalala ava mu ki mu mugula ne nankyo olwaleero agambya n'omutuba gwange olwaleero ngukoze ki okuva ku siga naye n'omutuba ngukoze ki ngutegedde. Buli lwe tubeera nga tukuŋŋaanye mu mbeera ng'eno wabeerawo eky'okuyiga ate era n'abantu baffe bangi balambikibwa bulungi mu bwe batambula mu nnono yaabwe. Ijo gye nsibuga David Ndibo nga yakulya essiga lya Wampoma era nga ye muwanika w'ekika ky'Emmamba ategeeza nti eya Mmamba Bumu eyambye nnyo ekika okutandikawo pulojekiti ez'enjawulo nga baluubirira okulaba ng'ekika kisobola okuyimirizibwawo. Abamu ku bazzukulu abeetabye ku mukolo guno basiimye enteekateeka y'ekika kuba abamu basobodde okuzuula ekika kyabwe ate abalala bafunyeemu emirimu. Tubakowoola empisa nno tulina bannange ate nga tuli bakyala bayivu ate ng'era tuli bakyala bakozi tetulinaamu mu Mmamba Bumu mukyala atudde waka. Tukera ne tukola emirimu egy'awaka ne tukola egy'abakama baffe ate oluvannyuma n'egya Mmamba Bumu ne tugikola. Mbebaza mwebale nnyo mwebalire ddala. Mmamba Bumu eyise mu bintu bingi n'okutuuka wano ku myaka ena tulina bingi bye tuyiseemu ebimu bikaa by'amaziga nga bwe mulabye bwe tutuuse ku ssaawa ey'okujjukira taata waffe ekyamazima taata waffe yali mpagi luwagi naye Katonda yali waggulu tumanye nti awava taata wajja kuddawo taata. Mwebale nnyo mwebalire ddala ku lw'abaana ab'obuwala toyanziza bajjajjaffe mwebale nnyo mwebalire ddala. Bagambye ono akozesezza ekigambo ky'abaabula ssebo Katikkiro nze nali sibuze naye maama wange yali ampadde ewakyamu nga ninayo n'ekifundikwa naye bwe nategeera nti ndi wa mugula ekifundikwa saakisuula nakikwata n'enkibaddiza ne mbagamba DNA efulumye nga ndi wa mugula. Ssebo Katikkiro sina bigambo bingi si lwakuba nti simanyi kwogera naawe okimanyi manyi okwogera naye nfunye okusoomoozebwa nga ntudde wali oboogedde ku taata Kiberu Erisa era nenjoza ne ku munyi Katonda ambedde nimba nga nsobola okufulumya ebigambo ebifaanagana bwe biti. Buli mwaka bazzukulu ba Gabunga abeegattira mu mugendo gwa Mmamba Bumu bakuŋŋaanira ku butaka bw'amasiga ag'enjawulo okwongera okumanyagana kiyambe amasiga gonna okuzuukuka okubaako bye bakola. Noeli ni kulabako Delta TV amasukuru.